No, famire ya Phoebe, ojivanga kwa mukwana ogamba otya eyekomedia kwenta just 5-6 njaga kutwala kakisakana kubuza koti jie baliko jono jisake nga unakula ni Phoebe kati ya to same time yo kutaiza salongo mubutufu mubutufu salongo ekintu chakola ekintu chamanyi ti mubutufu ya chikola abasajja olumutu kirowozenga ko omuntu kasitobanga wa mweyambulira ne mubera bwerere mubuliri mwena mwena butewe muti ne gamba ti mwana wo obasi wo just kiriza because omanyiti eriye wantu wayitayo wayitayo era tawayambala so siraba lwaki songa ozuza mwana w'omuntu kino mwana si wange ne muteeka ebisirani ku baana abaana bagenda kuzaalibwa nga balina ennaku already mulwanye olwanisiza omukazi omuwadde stress omweganye tumuwa buyambi wakutaiza eno bw'oyita eno bwakutaiza eno bw'oyita eno mutufu abasajja mufaaki omukyala kasitomanya nti mutufu waliko naye ate nga muli bute omwana na wagamba nti wogamba wagambe nti no yes because obera wagenda naye okitegera obera webaka naye siraba lwaki ensonga ogamba mwana si wuwo gwereka azaala omwana oba oyagala otwale ku DNA naye ate otwala waki because ekituufu kiri nti wabeera naye ate nga toyambadde right now Phoebe ali mu buzibu efamire yaabe Phoebe oba ani azaala ba Phoebe bano bamikwano Phoebe Imi then Brandon bonabona temuli aliko bulungi bonabona bali yao obate basoka kulowooza nga bagenda kukola ekintu famire yona ne mubulamu omuntu omugezi mu butufu kiba kyenya mu vunyonyonyonyo okuvira da ku Brandon ne Imi oba yani omukulu Imi yakaika bamufunira omusajja atuka wali apapuka papuka ayogera bogeza gagambo asamuka amonkola amaaso tamanye kintu kikyali suppose okwogera bebali obubi bebasuza busuza bebaliisa bayimiridde ku muganda watenga musajja yafumbirwa mu butufu n'olabanga na famire yona yona nfu bw'otuuka ku Phoebe wa bambi ye naye gye yayitireyo gye yasanga ekisajja kye bayita salongo era naye bw'atyo bwe yagenda n'afunayo olubuto oyo si wokubiri kati bw'otuuka ate ku Brandon yali ng'abakwatiriddeko omukazi amutulugunya okufa n'okomawo abula kumukuba kumupo kyempi naye engeri gy'omanyi tina abasajja tebakobebwa buno obulimu bw'alina okukola kumusala enjala kunaaza buli obwafu bw'omunda okukola bwati okumulagira kukuba simu jangu wano spidi tobaye tofuluma tokola bwati Brandon naye ng'omuntu ali mu buzibu bw'amaanyi musajja wati omusaasira naye kino kyona kyona akikola because omukazi alina ssente kyamulagira kyalina okukola ate nga ayambako basista we famire baani ani azaala Brandon Imi and Phoebe mazima ddala abaana bona bona ne babeera nga toyi muntu yenna omugezi teri muntu akozeko ekintu ekyamagezi naye nga njaga kutegeeza nti webityo ebiba mukama bw'atyo bw'akola ebintu bye abaana n'obulanga tolina gw'ofunamu wadde gwonna ne gabeerawo nga magufu tewali asooka kulowooza ku kintu n'alyoka akikola I think this women they don't think twice kubala nti balina kye bakola singa balabira ku brother waawe engeri gye bamutulugunya ono Imi yandibaddeko nga alina kumpisa nagamba naye waali bampadde omusajja ono tomanya kambeere n'ono omusajja eva yagamba njagala omuntu gwe twezimba naye tomanya lwaki omusajja ono eva ayogera ekintu kyogamba njagala omuntu gwe tezimba naye kitegeeza ayinza okuba nga alina akantu ke kayagala mutandikewo so beera patient okitegeera ye agamba ayagala mukyala wakwezimba ate kati gw'otuuka oyagala akugulire emmotoka akugulire ennyumba akupangisa apartment akola bwati agule iPhone agule simanya wati phone okitegeeza kiba kirungi kale ate bw'otuuka ku Phoebe naye erabye ebimu Phoebe naye gye yamagalira n'afuna olubuto omusajja kati amugamba asooka aleke sista we ovutya wa sista wo ngaolwedi ewa sista wo takuwa buyambi singa omuntu abadde akuwa buyambi gamba sista omwami wange ndabirija abadde atulabirira aŋŋambe ensenguke mbeere naye oba mpankisiza wandu ekirungi tibijja atulabirira ate kati omuntu aveho bwoba bulijjo tubadde tomuwa ate oyagala neera omujjewo ogamba otya mukwano ku famire yaabe Phoebe oba yaba Brandon ogamba otya wansawo teeka comment ko wansawo tiimu hasolazi mwenamwena mwebalokekanya tiimu Uganda thank you very much tusimanye tusimira ddala mu butufu mwebale kusupportinga abantu bano mwebale kusupportinga reviews za Antajust 56 ate mwebale kusupportinga amatikezemit njagala bategeeza nti buno buzanyi tetusobola olwo okunyumiza maaso naye nga at least tubaye ne kituyiga kati nga famire eno okitegeera kati ne wojjako n'otuuka kuwane ku mukyalo ono omukyalo ono
omukyala ono mutuufu alina ssente naye ate ayitiriza ebbuba liyitirira nnyonyonyonyo omanyi oyitiriza ebbuba otama omuntu nagamba ye banaye lwaki sisesonywa kino ekikazi omuntu nagenda bwatu nagendera ddala nga newoomugobako yafukamira nagamba tino mumwami wange kyamwetaaga mune era namuzanyirawo paati kati wuyo ate ebintu byemu byazeemu tosobola kugamba omuntu nti no enjala zino waziyigirawa kirabika wali osala x kati bya x bikukwatirako wa olumu mbozi ya x yeetaaga ne muba nga temujogerako ne mubeera nga mwogera kumwe ebintu ebibatwala mu maaso ngambwe bwononooza oli yayimba tononooza nga byotalaba tojja kufumba right now omusajja waatu yagamba bakomye wamu omukazi n'agamba agenda kukyusa empisa naye era ebbuba kwatudde simanyi oba ebbuba ezzaale oba abuba because brandon amunyo amuwoomera nnyo nyo tayagala mutu mulala mukwateko simanyi brandon wandibadde omusiba ku mugwa n'abeera awo okitege naye olwedde omusajja ataali ku mugwa wamamwe temulaba paka obwedde kimusiiba obwedde kimusiiba paka nakikuba nagamba enjala zino kirabika obadde olinabo obadde osala okitegere naye nga njaga kitegeeza nti era ekintu kyakoze kino kyekirungi wadde nga naye alimu ka question mark era naye alabika ayagala omusajja alina ku ssente olwedde okitegeera naye nga tanaba kumanya lwaki omusajja ono yeeyisa bw'ati alinga ayagala kumugamba naye ate akimirira muli bambi akedde n'alongoosa akalumu kaabwe kiba kirungi olwekityo bwogenda wa boyfriend wadde nga tomusiimye nakugulirako oba kasodo oba maazi longoosa ku kayumba nga wookasanze tibwokaleka longoosa kayumba bwetuyo wetwakolanga twaloyerezanga babago boyfriend kati bawasamu abakazi abalala naye banaye namba yo nga tetuuse abawala temugenda temudatinga nga temunaba kumala kusoma ogenda kumenyekera bwereere olaba okudatinga obwo buboyizi obuto obwo tolina kyogenda okufunamu boyfriend girlfriend tolina kyogenda okufunamu ogenda kukola emirimu gye ogende ewoyoze ebintu onaaze ki ofulume ennyumba oyala obuliri ogenda bwoti ng'aleeta ka girlfriend akalala so temudatinga ssaawa zino first read your books bwomala ebitabo ojja kufuna omusajja atiliisi womu ofiisi otuuke eri nga waliwo kuuka wale nga waliwo gaasi okitegera nga waliwo ekyuma ekyeyuza engoye temudda mukozesa engalo zammwe simanyi omwoleza bupale simanyi oyoza bwandapat simanyi oyoza busaati simanyi okitegera bwomala univesi atiliisi wagenda kufuna omusajja nga ayinaku byayina waka tojja kumenyekanya naye ife abayagalanga edda wamu okitegeera mukwano naye nga ye era atlistko ye alazeerazeeko kitono kyono naye nga omusajja amugaya mukwano njagala omuntu gwenezimba naye kitegeeza ono omusajja